Sometime it's hard to defend you guys. Muli bakabi eri, tuli bakabi eno, mubeere byammwe tubeere byaffe, otherwise tujja bakolako olulumbagana mulowooze mbuno ffe batuteekawo kuffe kulumba mmwe. Abaganda tebeyagaliza, Abaganda tebeyagaliza, nsikyali Muganda, kitegeera. Tubalaba buli kimu kyemukola, ffe tetukifunamu, tebitunyumira naffe ne tubaleka mubeere byammwe. Wabula kapositi kamu kokka kagwisiza abantu eddalu, kaboogeza baagala okupromotingirako show yaabwe eya lumu January oba ya lumu June. Bino byonna mbikuleetedde engeri gye baagala okukikolamu. Full figure mu maaso awo tumulina, ate ye Alien Skin maziga agamuyiseemu kubanga wenjogerera saawa zino eno takyabitegeera. Babadde bamanyi Bobi Wine agenda kudduka oba agenda kukola apology, naye omukulu aganye. Byonna mu maaso agenda kuba nga birabirako nga bwene enkola yaffe. Akavidiyo mbadde sabuka mpereka like yabe nkaso tambula katukire bonna abandyagadde kumanya kweno information, naddala abaana ba Fangon Forest wamu n'abaana ba National Unity Platform, making sure zino video ogisharinga etukera bonna bekikwatako, ko zino information nga bwe mbagambye eri very vital. Awo wenyini katutandikirewo n'amawulire gaffe agaleero. Bwenjogerera saawa zino eno Alien Skin akoze kye bayita obulumbaganyi. Ani yabitandise? Bobi Wine. Bobi Wine yabitandise nga tamanyi. Bulijjo kyekiri eri kyeŋŋamba kino, balinze just Bobi Wine akole oba kapositi oba vidiyo apositinge ng'efaananamu oba nga oli asobola ogikwata oba Alien Skin asobola ogikwata n'atuulamu n'ateekamu ebigere bye nga bikola ki, nga bimusuutinga. Kati waliwo ebifaananyi Bobi Wine bye yapositinze olunaku lw'egyo ya cartoon nga mubaddemu Alien Skin, oba mujjukira bulungi aba following wano waliwo video gye napoze olunaku lw'egyo, mwasobodde kubanga mubiraba era ne mukola ki, ne mubitegera. Kyova olaba mbagamba mu subscribing because information ajja ku speed wa maanyi nnyo wano eno. Awo wennyini nnyini ng'ogamba nti no olutalo walusinkudde, ne bagamba nti no bakufiirako Bobi Wine. Wali ku TikTok naye vidiyo ekinsesa tezikyatambula ng'ebyaluli eri, abantu kirabika ebyaddala baamukoowa. Ani oyo gwe mba ntegeeza? Alien Skin. Awo wennyini nnyini ngenda kuba nkupulengira kana ka video ka Alien Skin. Njagala mubiwulirize bulungi ebino ebigambo, saagala tu falling victim oba tuveeyo tu replyinge bano abaana ba Fangon Forest, just tusirike tulabe bye boogera kubanga abantu baakoowa dda. Sooka owulirize. Bwe babiri biganye dda mu ndongo oyimbe, studio weeziri, katukuze mu liigi entuufu. Kyenva saagala kubawa nnyo, muna ekifaananyi kye mwerimbiseemu ng'abantu abamu balowooza mukola by'amagezi. Kati bwe tuboogerako bajja lowooza ffe tulemesa ensonga zaabwe ez'amagezi okugguka ne tubalaba bulabi. Naye singa weefuula mbu nozze mu kuyimbayimba eno byabadongo ku badongo, bulaza Kigozi. Ffe bali abafango ne twabavaako dda, bakola bye baagala, mubeere byammwe. Kati nno kati kulaba oti ffe tubeera ffe ebintu by'okulabisa byetusiibamu. Kati ffe tukuba bagole ng'oleta ba ex, towedde ggwe, mubeere byammwe. Put some respect over my name. Oh, please. Don't you, don't you. Kinaagaana. Twagala obbawa munnange, mutuleke mubeere byammwe, mwana mufere bantu bammwe. Nabuulira. Yes, ebintu byammwe byakutambulira ku balala. Nze nkola ebintu byange nga sina gwe nninyirira. Ne mmwe mukola ebyammwe nga mutambulira ku balala. Ne mu ndongo mwalinga mulinyirira Bebe Cool, nga Bebe Cool ye content wo gw'okubira obuyimba. Oba Katonda lwaki omala n'ozaala? Musebo ye kabejja, ye ssebo yayagala ayogerweko, TikTok bagimuggyeeko, Facebook, internet omusajja agitutte. We tuba tusiimye, tuba tusiimye kuba naffe ffe twakusiima ne tukuwanika, ate teweeyibaala kuba ssaawa yonna yonna downfall yejja. Bwe bagamba mbu tonyenyezebwa, Ssebaggala aliwo eyaliko Haji alagidde, alagidde ffenna. Oyo Haji Ssebaggala ye yakubiranga Besigye akalulu. Oyo Haji Ssebaggala ye yakubiranga Besigye akalulu. Haji alagidde, alagidde ffenna. Yaddawa? Toa kwa toka kwa barabara byesijja nayingira towa baasi yako aliriddawa nawe olulwo lujja. Gwelemeza mu baana ba banno basulo bateekeko bipropaganda mbu bamagye obakyayisa ensi, famire zaabwe oziteekeko ebikoligo. Next time woba olina kyokola sooka olowooze kino ekintu kyenkola kiteekawa famire y'omuntu. Kuba wookera ku makya n'oteekawo alien skin ng'omutujju n'omuteekawo ng'ow'amagye ayambala ebintu by'amagye, kitegeeza omutaddeko obukyayi obutagenda kuvaawo mu bulamu bwe. Famire, abaana, eyo famire kitegeeza oba ogirookinze. Oli muzadde, olina abaana, oli muzadde, olina famire yo, olina abantu bo. Tunuulira ne ku famire z'abalala olabe kyokola oba kijja. Wokera ku makya alien skin n'omuteekako kalaama n'olaga nti wamagye oba nti nalina ekintu kyanyigiriza eggwanga, nga naye akeera ku makya n'atoola omusolo, kitegeeza maama we waanaagenda mu public maama wakuboolebwa. Kitegeeza alien waanaagenda mu public olulyo lwe lwonna lugenda kuba luboolebwa. Gwe ng'oyagala famire yeebeera obulungi, mugamba mujjako Museveni muli mu kwegabira birabo bya Mothers Care. Mugamba mujjako Museveni muli mu kugulira baana amamotoka, abaana bammwe bali eri bazina n'abazungu. Mwe mulowooza tetubiraba? Museveni mumujjako ddi? Mulowooza tetubiraba? Gwe kwegamba abaana ababo banjawulo ku baana abalala, gwe kwegamba oli wanjawulo ku bantu abalala ttaano, ffenna tuli omuntu ogu. Ate njagala nkukakase nti ebintu bizibu nnyo. Sebaggala yafa dda, ne Byesijja ajja kufa, naawe ofe nange nfe. Ensi tetwemazaamu. Toli wanjawulo ku balala, naawe oli muntu, and we shall not praise you because you are not God. Kyova olaba nze nayimirira ku magulu gange abiri ne mbagamba waba Bobi Wine ye Katonda, saba Allah antulugunye mu bulamu bw'ensi. Si Katonda, ate sijja vunnama, sijja kuba si ye Katonda. Nkeera ku makya ne mpanika emikono ne ŋŋamba, ayi Allah, mpisa mu lunaku, kuba nkimanyi si ye Katonda. Lwaki mba mutya? Nneme okutya omutonzi wange nti omuntu nga naye apamanga bwe mpama. He is not God, ate talina kikolimo kyasobola kunteekako. Nneme okutya abazadde bange mbu nti oyo. We shall not fear him. Era waabaawo ensobi gy'akoze tujja gyogerako, oba munyiiga munyiige, atereze mu mbeera ze n'empisa ze. That is why tafuga. Obukulembeze buva eri Katonda. Akeera ku makya n'agenda mu kyaki n'asaba, akeera ku makya n'agenda mu mizikiti n'alaga nti mukkiriza. Waaba omukkiriza alina okukimanya nti obukulembeze bwonna Katonda yabugaba, era Katonda y'ensonga lwaki tamutadde mu bukulembeze. Asabe nnyo Katonda amuwe obukulembeze, kuba agenda mu makyaki n'asaba than okussa abaana b'abantu mu buzibu. Kuba wokera ku makya n'oteekako alien skin nti simanya munnamagye, omuteeka mu buzibu. Gwe just ogenda kukola post emu odde mu famire yo weeyagale, naye nga weerabidde omwana ono ky'omutaddeko, weerabidde omwana ky'omutaddeko, ekikoligo ky'omutaddeko. Tujja nno kudda mu ŋŋombo yaffe. Kwata ku alien, tukwate famire, mujja kutuwulira. Oba mulowooza bye mukola tetubimanyi? Ii.